omutala guno guyitibwa Kakinzi era nga luno olusozi Kakinzi luzze lusalibwako newankubadde luliko ebyobuwangwa n'ennono okwonoona ebyobuwangwa n'ennono kwaviirwako olusozi luno okusalibwamu amayinja abachina pepo n'abazungu era nga bwolaba basalako zadikowa naye waliwo omuti wano ogwagana katugubalage muvule guno go gwagana katufune ku bataka batunyonyole kubigukwatako omuvule guno gwenyini kansala w'ekitundu kikyokyogerako ekyo omuvule guno ebyafaayo bitulaga nti omuvule guno lwali guleegeddemu nga gwo olwa kolansi ne bagusigula ne baguteeka ebbali nga gukyali muto tegunnatuuka kuleme gye guliko era gwatuuka ekiseera ne gukomawo enkeera waako baagusanga weguli nga gwesiibye nga gukaaba musaayi na buli kati we gwayimirira tegukiwukangako naye guno gwagalirawo era nga waliwo emivule emirala egyaliwo gyonna bagirawo kyamagero ki kyegwakola ng'ogyeko ekyokkaaba omusaayi ekirala ogambye endiga enjeru zakola ki zava ku muti bwe zigenda ku lusozi kuli waggulu emisamwa gyavanga ku naye nesirabanga ko kintu kyonna kino ejjako abasamize balaba bali badde bajja nga bakola ebyabaana ku muti ogwo osanga omwenge osanga eki osangawo kiki byonna mwagutuumakawo kaki togwepangirako ogulabe bulabi nga wetugulabye logwe wetambulira era omuti guno gulina ebyafaayo byagwo guno gwavangamu endiga enjeru zisala ekkubo zigenda ku lusozi eri waggulu sote emere ne givaayo zisala ekkubo zikomawo ne giyingira mu muti muno munda osangawo omwenge ebidoma by'omwenge abaleesa abasawo abalinaokuako ebisolo sente tebateekamu era bwokirira ku lusozi eri waggulu eri osangayo ebigere by'omusamba bwebafukamiranga ebigere by'enkoko ebyokwagomanga sebo osobola otutwalayo ko tusobola okugendayo nemusobola okulaba bulungi obusambo bwe bwafukamiranga ebibeerawo ebintu byabwe bigukola era n'ebyamagero ebyamaanyi yes sebo waaw kati guno gwe muti kitundu ki kino ono bayitawo Kakinzi ana mu ttaano era guno gwe muti ogwagaana okusigukululwa ogwamira nga gukyali muto kuva nga gukyali muto ne bagusigukululwa oluguudo lwayita wano oluguudo lwayinayita wano wennyini nnyini we gusimbiddwa olwaleero naye olw'okuba nti gwo gwagaana ng'emirala nga mukadde bwatugambye nti gyasiguukululwa gwo ne gugaana kyawalirizibwa ab'oluguudo okulusa envula olwo nno ggulu highway Luweero main road n'eryoka eyita awo weeri naye nga lyo yayina kuyita wano era bw'otunuulira omuti ogwo gukulaga nti teguliko kikolo kimu kyokka era kwamerako omuti omulala oguli waggulu ogwagwewekako sebo olaba nti guno muvule ate gunagwo mutuba naye nga guva wansi ne gugwewekako era ne baba nga baliikiriza babiri gye bali waggulu ekitegeeza nti guno gwaki gwannamasasa gwa balungu weewaawo sebo tugende ku lusozi kale sebo kati omuvule guugwo era nga kati tugenda twolekera okunoonya ekigere ky'omusambwa we gwafukamiranga era bwetyo tulinnya olusozi olwazi Kakinzi olw'omusambwa weewaawo kulo ono kansala w'ekyalo
kansala ekyalo olusozi luno kwe luli Butuntumula Kakinzi era nga tulinnya olwazi olwakula ne luwola newankubadde nga Abachina balwanisizza obutonde bwaffe nga batema abasalasala amayinja gano. Olwazi luno tekirobedde kujjawo bya buwangwa na nnono era nga eno yennyanja y'okulwazi oba oluzzi lw'okulwazi bwe luti nno bwe lufaananye weewaawo. So bwe tutyo tukyagenda mpola mpola nga tulambula olusozi luno bwe tuti nno bwe tuyimiridde. Kigere ky'enkoko y'omusambwa kye kino era nga bw'olaba bwe kijja bwe kiti ne kikubamu ka alo era nga obuzibu nti olusozi luno lwaliibwamu ensimbi ne gavumenti ey'Emmengo oba eyandibadde evunaanibwa ku buwangwa n'ennono obutudde ku NYAFFE Buganda obuteefiirayo n'esuulirayo gwa Naggamba. Ebifo nga bino osanga bitundiddwa abantu bakinnoomu ku mataka ge baafuna, naye nga ensozi nga zino eziriko ensonga zandibadde nga nkulu nnyo mu kukuuma ebyo ebyatusookawo emyaka buwanana. Omuweerezaawo yenze Tone Masaazi ku kamera. Kasala kiki otugamba ku lusozi luno we tutudde olwaleero bako tuyimiridde? Olusozi luno nga bw'olulaba bw'oti eri yonna nga gye lukoma eri bannaffe Abachina gye bagula we waali omutwe gw'olusozi luno olwa Kakinzi. Naye olw'okuba nti olusozi luno Abachina basooka olwonoona basooka kusala mutwe gwalwo, olusozi luno lwakkakana amaanyi gaalwo agaali ag'ebyamagero mu biseera ebyo. Balusala omutwe gwalwo lukendeera amaanyi era nga amaanyi tegakenda olwalaga obuyinza nti lwo lulina amaanyi. Abantu abasooka okulusala Abachina abateekako amaanyi bonna basaanawo ne baggwawo ne baddayo ne baleeta abalala era ne bakola n'emikolo awo kwe kulusiriza amaanyi ne baleka nga balusala nga bw'olulengera waggulu wali. Olusozi luno ani yalusamiriranga? Olusozi luno lwalina omukyala yalusalira baalumuyita mukyala Kasalina nga ajja n'alusamirira nga waliwo era n'ensawo oba ejjinja we twateekanga ensimbi ezo ne tugulanga ente, embuzi ne tujja engoma ne zivuga ne tulirako ente. Awo buli muntu yenna yali alina ebizibu bye alabika ng'akola ki nga ebizibu bye bikomaawo nga awona. Naye olwaleero omukyalo oyo naye yafa, ensawo yaffe baagisala era nga bw'olaba tuyimiridde wano nti tuli mu nnaku y'amaanyi nti ebisinga byaffe by'obuwangwa bigenze byonooneka biggwamu amaanyi. Ate olw'okuba nti gavumenti y'Emmengo nayo teyasobola bulungi kuyimirira mu budde obwo olw'embeera nti obwakabaka bwaffe bwali nga butundiddwako. Olusozi luno si lwakakati lwa myaka mingi nnyo, kyerujje obwakabaka buveeyo bulabe nga busobola okulwanira ebifo nga bino ebinono n'obuwangwa zibe nga zidda mu maaso. Tulina essuubi nti ebintu byaffe bino olw'okuba nti omuti guli ogukulemberamu ekintu kino gukyali mulamu era weeguli era abantu bakyagendako, tulina essuubi nti tusuubira nti gukyakuumye bino ebisigaddewo ffe ebbali ali gye tuli okubizuukusa tulabe nga tutwala ebyobuwangwa n'ennono mu maaso. So n'olwekyo tulina essuubi ddene nnyo nti omuti gwaffe guli kye gwakola tusobola okuba nti tuyimirirawo obuwangwa n'ennono n'okusa kati nga gukyali mulamu era bakyakukolerako ebyafaayo bingi nnyo
tugamba nti olusozi lukyalirulamu era tusuubira tukyakola ebyamagero singa tunabataddemu amaanyi ku nsonga eyo nga bwolengedde omuti guli obukya ku makya nga bataddewo omwenge bataddewo ebidomola by'omwenge ensimbi enkoko era nesente ne bajja ne bateekamu ne bakola emikolo gyabwe abasamize abalala ne bagenda era ne bafuna obuwanguzi mu ekyo tusuubira nti omuti ogwo newankubadde nno olusozi lo bawutemako omutwe gwalwo naye omuti guli gukyalina amaanyi era tulina essuubi ddene nnyo gwalimwa bonna bonna abaali bagwepankirako. Kituufu omuti ogwo gwamira guleeda? Omuti ogwo abasunga baali bakola oluguudo baagezako okugwegezaamu bagugyewo ne bagusindika guleeda ne gusindika ne guwutikira oyo yali avuga guleeda n'omuzungu era kiriko bombiri ne basaanawo era ne bakozesa amagezi amalala ne baleeta guleeda endala naye gusigulayo nga tegunaakwekana bwegutunga bwogulaba era okugera ku makya omuti gugenze ne guyimirira mu kifo kyennyininyini bwe bagujje naye nga buli katungo konna kakaba amaziga ga musaayi era ne gumerako gunne waagwo ne gufuka gwa Namansasaana era nga gwosobodde okugulaba nakati weeguli gukola ebyafaayo era gumanyiddwa bagamba tukati kali akalimwa guleeda okugjawo awo bayite Kakinzi nga boolabye nti muti ogwo wansi waliwo ebitundibwa bw'oba oyagala okwenogera ku nsimbi mu bufu obwo oleeta buleesi mmere yo n'ogiteeka awo emmere eyo tesulawo buli alina ekyokutunda kyonna ateekawo emmere eyo n'atunda n'agala neyenogera ku nsimbi era naffe batuze tubadde tusanzewo abakyala babadde tusanzewo basanzewo endebe 12 eza lumonde naye tugenze ku kaseera ketubaddewo katono emmotoka ziyimiridde nga zitwala ebintu ebisobola okuba nga biggwawo era lumonde waawo atambula ku supidi yayeeyi. Endebe zezo tugezaako zizuuminga olw'okuba tuli wala naye ng'endebe zitundiddwa endebe 7 wasigaddewo endebe 5 endebe 7 zitundiddwa nga weetuli awo ng'era tulaba era ekintu kiwerako obujulizi. Mwebale nnyo okulambula naffe ennono ye NYAFFE tukyayongera okubaweereza kansala ssebo tukwebaza olw'okuba nga musobodde okuvaayo ne mwogera ku bifo nga bino ebyobuwangwa n'ennono bye tulwana okuzzaawo. Omukutu gwaffe ennono ye NYAFFE kusubscribingeko oyongere okufuna ebirala ebisingawo weewaawo. Abakuume oyo liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Tone Masaazi of Uganda.